Omulambo gwa Nakimuli gutwaliddwa mu Paalamenti olunaku olwokusatu naye tetumanyi oba bubadde buziga bwa ggoonya. Tulabye ku Deputy Speaker Tayebwa ng'akaaba ne Anita Amongo ng'akaaba kati Deputy Speaker Tayebwa wuuyo asangula amaziga alumiddwa nnyo. Sorry naye abantu bakomentinze nnyo bye bakomentinze sinza kubibagamba. Anita Amongo naye tumulabyeko ng'ayoza ku munyi era ayozezza ku munyi awo ndowooza oba Tayebwa yamugambye nti kaaba kubanga ndabye asoose mukola bw'ati nti tandika gwe abaasooka bwe kibadde kigwe abaasooka koje kale kansooke oba naye abantu bagenda nti buziga bwa ggoonya naye abadde mukwano gwe kubanga Nakimuli abadde mukwano gw'abangi okusinziira ku kyentegedde abadde mukwano gw'abangi. Kusiza ku mbeera bweri tuzze wano bayitawo Lunyolya mu luka gwe Kayunga ndoza mu luka gwe Lunyolya naye nga tuzze kulaba nga tulaba muganda waffe mwannyinaffe wagenda okuwummulira twetegereza bulungi abantu ba ku kyalo baali friendly so tumanyi tugenda kuba n'omukolo omulungi tukwiza bafujja obutajja sobole okusiibula mwannyinaffe mu kitiibwa kirungi. Alright, eyo gye bagenda okubeera nga bamuziika Lunyolya naye munnange bwe tudde e Kalangala RDC baatandise dda okwesunga okuddamu okulonda. Abantu bakyali mu maziga ye ali ku byakulonda era byayogera mu kukyamuukirira abantu bamugambye gundi abadde aweza akalulu tekaali kafujjo abantu kumbe bajjukira bulungi nnyo emigo gye baakuba abantu bannange abantu mwali badde. Tugenda mu kulonda okuddako ow'ekitiibwa bya Mukama agenda kulangirira. Okulonda kulina okubeerawo mu nnaku ezitatu kataano mu munaana okuva kati. Kaakati nze head wa security wano e Kalangala. Era mu kalulu akabadde nze naliwo njagala okwebaza abantu b'e Kalangala nti kampeyini z'e Kalangala okugyako atazimanyi twaziyitamu mu mirembe tewali bwe baakuba muggo pulezidenti abayite mwenna mu kanso n'abatali bayite tuze batabuse bagamba radisaalinga abantu bakuba yagamba abantu tebakuba kali kamirembe. Nange bagamba nti kyerabirwa mugambi naye omugambirwa takola ki takyerabira. Kati musajja wattu bw'ati bwe batyo bwe batusiriwaza bwakalonna kalimu naye tekaali mufujja tebwe kumbe baakuba abantu emigo batono babatti n'abamu baafa. Abasajja abo bamanyi weewunye essaawa eno ali mu kwogera ku byakulonda abantu bali mu kkungubaga. Tukimanyi nti wajja kubaawo okuddamu okulonda naye tekyetaagisa kuddaawo ate kugamba kati abadde nga akampeyini oba kibi nnyo naye nga omulambo bwe guvudde mu Paalamenti bwe guti gutuuse ku kitebe kya NUP era nga awo tugenda okuva ate twongere okutegeera program nga bw'eneetambula. Nakubuulirako lumu wano program ey'okuziika era tujja kugitegeera bwe kinaaba munnange kyetaagisizza. Naye bwegamba obutambi bungi nnyo obukoleddwa obw'okuwaayiriza obwa buli kimu okukosa n'enfa ya Nakimuli okubeera ng'etankanibwa. Kwegamba byo bino si byangu kwegamba kuddaawo nti oba owe enteeberezayo. Kati nga nze Uganda atalaaje essaawa eno siyinza kugamba nti enteebereza zange eri bweti kubanga already tewali kye batannayogera. Already waliwo bannaffe ku sayidi eri nabo baatandise dda okubeera nga bakuma omuliro nga bateekawo embeera
nabawulidde bagamba Zaaki bw'ate bw'aba yafudde ng'ajja mu lubuto lwa Zaaki yafudde akola bitya kwegamba nga si byangu niso nga ate eddwaliro limaze okugamba nti yabadde alina fibroids ebizimba kati ate bano bwe bagamba nti enfa ye naye etankanibwa ate bali nga bagamba nedda kati eddwaliro ligamba ki naye nze kinalowoozezaamu nti nga tetunaba kubeera nga tutunuulira oba ekya Nakimuli okufiira mu ddwaliro eryo kiyinza okuba nga kyetaaga okutunula mu kuba mu ttooki nti ani eyandisaanye okubeera nga anenyezebwa ku nsonga eno. Ekisooka tulina okuddayo emabega nti abantu bameka abaakalongoosebwa mu ddwaliro eryo nga balongoosebwa obulwadde bwe bumu oba kale n'obulwadde obulala be babadde nga bajja balongoosa bazze basavayivinga kuliko abaafa baakafa bameka baakalongoosebwa bameka baakafa bameka oba baakaddengulu bameka kati awo we tuyinza okusinziira okwogera ku bintu ebimu tuba tunaabikakasa mu butuufu bwabyo we tuyinza okubeera nga tusinziira kubanga kye nategeerako nti dokita okufuuka omukugu era alina okubaako baayigirako ekyo mukimanyi bulungi nnyo dokita okufuuka omukugu alina okubaako baayigirako kati tetumanyi awo mu makkati awo kuba nali ndabyeko omukyalo yali azaalanga bulungi nga teba na buzibu bwe yagenda ate mu ddwaliro eddene ne bamupasula n'agamba tekisoboka nze tebampasula ne bamutunga buzi kati omwana omulala yagamba sigenda kuzaalira eyo n'abaako wazaalira ewalala eno ku kyalo era ne batamupasula yadde n'okukola ki era omusawo n'amubuuza nti ani yakupasula ayagala okwonoona gwe osobola okuzaala obulungi kati gwe naye bazze okupasula bayinza okukusalawo nti bakulongoose kati n'ekitegeera nti kirabika eri wabaayo ababeera bayiga nga balina okubeera nga bayiga kati binge minor surgery ekyo nakyo kiri awo kuba oyinza okunywa surgery noga nti minor surgery eyoyo nje just nteebereza buteebereza kakati awo nawulidde yadde atugamba mbu nno yabadde alina ebizimba 8 ku Nabaana naye bw'obalira ebizimba 8 ku Nabaana muganda wange kubanga bagamba n'ebitaano biba bingi naye 8 kati tumanyi oba yagyewa bwino oyo yadabe alina ebizimba 8 ku Nabaana ati muganda wange kugamba nti boogera nze ndiwo kuwuliriza naye byeboogedde byo bingi ku mugenzi era nze nnyinza obutabaako nnyo kyenjogera sijja kulimba nnyinza obutabaako nnyo kyenjogera kubanga tabadde mwogezi nti oba mubi naye byeboogedde byo bingi nsuubira okuba nga mubiwulidde buli wamu naye munnange bw'atyo atuvudde ku maaso abantu bamukungubagidde ku kitebe kya Nuupu program ewedde kakati awo tulinze ndowooza nsuubira okuba nga omulabaga egwejja okugenda ekalangala ndowooza baveeyo ate bakomewo